Akulira kampuni ya Vision Group nga itwala n'olupapula lwa Bukedde, Robert Kabushenga yanjudde engeri ebikujjuko by'okujaguza w'egiweze emyaka abiri, ng'olupapula lw'oluganzi olwa Bukedde lukuweereza gye bigenda okutambuzibwamu. Kabushenga ategeezezza nti olupapula luno mu myaka abiri lwe lupapula mu lulimi Oluganda olusinga okutunda kopi ennyingi mu nsi yonna, kyokka nga lwe lusinga n'okutunda mu mpapula zonna mu ggwanga lya Uganda. Lujja kuba nga luweze emyaka abiri era tujja kuba n'okujaguza kwa nsusu okutabeerangawo mu mawulire Uganda okuva Uganda ebeerawo. Kwa kino kyo kinene nnyo nga njagala mumanye nti Bukedde olupapula lukyasinzeeyo okuba olupapula olw'amaanyi mu lulimi Oluganda mu nsi yonna, era kibanga yo okubeera n'olupapula olukuba mu lulimi olw'Oluganda olutunda kopi Bukedde z'etunda. Obuwanguzi buno abutadde ku bantu aba bulijjo abamanyi ebibakwatako era abamanyi waabwe ebifulumira, olwo nabo ne bawulugula ate be baagala okumanya ne babisangamu. Ekikuziza nnyo Bukedde z'ensonga Bukedde zizze ekuza. Bukedde ekwatira ddala ku nsonga y'omuntu wa bulijjo. Ebizibu bye mbeera nabyo Bukedde teekayo. Ozira oba musanyuse Bukedde yebasanyukirako, tubalaba wano bulijjo mugenze mu bubbi obusanyuse. Asiimye nnyo bannayuganda abawagidde nnyo olupapula luno nga lwatuuka n'okuzaala radio ya Bukedde FM Mbutikizi ne Bukedde TV ey'omuntu wa bulijjo. Ategeezezza nti ng'ennaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi guno gwennyini olupapula luno oluganzi lwakufulumya ekyenjawulo era nga baakukuba kopi 10,000 nga n'olwekyo buli muntu ayagala okumanya ekyenjawulo asaanye akeere yeekwata olupapula luno oluganzi kubanga ekinaafuluma kyakuddamu okufuluma nga wayise emyaka abiri. Abiri mu mwenda tujja kubeera n'olupapula lw'amaanyi olubandawo era tulwekola ebintu bye tugenda okukola nga tusuubira nti ku lunaku olwo kopi ze tugenda okutunda lujja kuba olupapula lwanjawulo terubeerangawo era lujja kuddamu kubeerawo. Gula kopi yo okitereke era kulwaki ojja kutwala emyaka emirala abiri ate okuddamu okukola ki okuba olupapula ng'olwo. Baagala oyinza okutuukinga kopi yo nga bukyali n'ogaa nti nze ku lunaku olwo bampeeyo kopi nga abiinga zange zensalawo kinzikuo. Abakulembeze mu bitundu abantu bammwe abatasobodde kugula kopi oba bulijjo abatagula kopi oba bagulako olunaku, abakulembeze aba mwami Honorable Kiwanda mugulire ddala abantu kopi mbasaba nti ku lunaku olwo nga 2028 muteeke mu birango ebitabeeranga okubanga abanaasoma olupapula kw'olwo bajja kuddamu kulusoma ate wayiseewo emyaka abiri. Wategekeddwawo n'obuzannyo abantu mwe bagenda okwewangulira ebirungi omuli okugenda e Dubai okufuna essaawa ez'obuwangaazi n'ebirala. Tutegeseeyo obuzannyo zannyo abantu baffe bajja kugabayo amasaawa naye nga tekisingira ddala balina abantu be baagala okutwala e Dubai. Bwonetaba mukazi nyabo ku lunaku olwo ja kufuna omuyinza okufuna omugisa naawe n'owangula olugendo olukutwala e Dubai naawe nemulaba ekibeerayo. Setimba Joseph ne Sulaiman Motebi be bakusakidde eggulire lino Crab Kedde TV.